Mugyebaleko bantu baffe mwenna abeekuumidde ku channel yaffe eno eya LN256 era nga tubasaba mugende mu maaso n'okugyegattako. Omuweereza wo ye nze Ssande era ng'olunaku olwaleero amawulire ge nkuleetedde mawulire ga byewuunyo oba amawulire ga kulagula ng'era nkuleetedde omukyala amanyikiddwa ennyo oba eyacaaka ennyo mu kulagula naye ng'omukyala ono we twogerera yafa dda. Omukyala ono amanyikiddwa nga Baba Vanga ng'omukyala ono yali nzaalwa ya Bulgaria. Amannya ge amatuufu ayitibwa Vangelia Pandeva Gusheterova ng'era ono omukyala nzaalwa ya Bulgaria. Omukyala ono yazaalibwa omwaka gwa 1911 ennaku z'omwezi nga 3 omwezi gwali gwa kkumi n'afa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omunaana omwaka 1996 nga we yafiira yali awezezza emyaka 84 egy'obukulu. Omukyala ono yali muzibe nga talaba naye nga yali alengerera wala nga mu bwamuzibwe bwe asobola okujja n'akulagula ekigenda okubeerawo. Omukyala ono we yafiira yaleka alagudde ebintu ebigenda okubeerawo mu nsi emyaka egiribaawo n'emyaka egirijja era nga we twogerera ebimu ku ebyo bye yalagula ebyatuukirira bye nkuleetedde olunaku olwaleero osobole naawe okwewulira ku mukyala ono eyaleka alagudde ebintu ebyamagero ate ne bituukirira. Yaleka ng'alagudde nti pulezidenti wa Amerika alibeerawo mu kiseera ekyo ajja kulwala obulwadde obw'amaanyi. Omukulembeze Donald Trump mu mwaka gwa 2020 yalwala obulwadde bwa coronavirus naye yasobola okuba nga asobola okussuuka n'awona bulungi. Omukyala ono Baba Vanga yaddamu n'ayongerako n'agamba nti mu ekiseera kirituuka ne wabeerawo pulezidenti wa Amerika agenda okukulembera nga muddugavu era twakiraba bulungi pulezidenti wa Amerika ow'ana mu abana eyaliwo oba eyalondebwa mu mwaka gwa 2009 yali muddugavu era ono nga yali amanyikiddwa nga Barack Obama. Omukyala ono yali yakiragula. Omukyala ono yayongera era n'alagula n'alagula ku muyaga ogw'amaanyi kitwandiyise storm ogugenda okulumba ensi era mbu gugenda kutta abantu bangi nnyo abali mu mitwalo n'emitwalo. Era ekintu ekyo twakiraba omwaka gwali gwa 2004, omuyaga ogw'amaanyi gwalumba ensi eya Indonesia, Sri Lanka ssaako ne Thailand. Abantu abawerera ddala n'okusukka oba abasukka mu mitwalo 23 baafa olw'omuyaga omungi ogwo ogwalumba ensi ezo. Era ng'omukyala ono yakiragula era ne kituukirira bulungi mu mwaka ogwa 2004. Omukyala ono yayongera n'alagula n'agamba nti eggwanga erya Amerika lirirumbibwa ebinyonyi ebibiri, ebinyonyi bino nga bya kyuma era biritomera ebizimbe ne bitta abantu abali mu nkumi. Ekintu kino twakiraba mu mwaka ogwa 2001 September, ennyonyi ebbiri ezaali ziteeberezebwa okubeeramu abatujju ne zitomera ebizimbe omwali Twin Tower era okukakkana nga abantu bangi bafudde abasukka mu 3000. Era omukyala ono ekintu kino kye yalagula era kyamala ne kituukirira. Omukyala ono yavaayo n'alagula ebintu ebyo era ebimu bizze bituukirira. Mu vidiyo yaffe egenda okuddako ngenda kukulaga ate ebirala bye yalagula ebiribeerawo mu mwaka guno gwe tulimu gwennyini ogwa 2023. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe.